Kaakati olwaleero nze kwogerako n'abasajja, abasajja baffe abalungi banaye mbaagala nnyo mwebale kwekuumira ku Ssenga Faith 256 eh, n'abakyala mbaagala nnyo. Naye kaakati njagala kwogerako nammwe abasajja. Abasajja mwe mulowooza abakyala baatondebwa batya? Era ggwe olowooza omukazi alowooza atya? Ggwe oli obaddeko awo ne weebuuza oba mukyala wo yandiyagadde okuwulira ku bigambo nga bino ti mukyala oba honey oba sweetheart oba baby kyona kye mweyita mbadde nsaba ontuuleko waggulu. Mbadde nsaba okikwatemukko. Mpulira njagala kukulabako ng'onyoola ku kiwato ng'oli waggulu wange. Wali okiroboozezzaako oba tokiroboozangako? Sometimes oba ebiseera ebisinga ebintu bino eno temubiwa nnyo budde. Temubiwa nnyo budde to the extent of nti omwagalwa wo tamanyi na kumanya oba agende mu maaso oba tagenda mu maaso. Nze njagala mbabuulire kino era mukikkirize oba mukigaane. Abakyala abamu beetya, balina ensonyi. Nga ne bwe yandibadde ayagala nti kankikole, atya, tamanyi ki ky'ogenda kwogera singa yeetuuma n'akikola, ng'ayagalamu ka push ako akatinitini, nga singa okamulaga nti munnange nkyetaaga, nkiyaayaanira, kigenda kusanyusa emmeeme ye. Naye mmwe temukikola. Muyige okubeera ng'osaba ku mukyala n'omugamba honey mbadde nsaba tukole bwe tuti. Yiga okubeera ng'omwagalwa wo omutegeeza nti mbadde njagala mbadde nsaba kino kye kiba kiba. Kyebulamu bwanguwe. Eh, bannange oluusi nammwe mulimbamuko go ge mazima mulimba. Omukyala yenna gw'olaba eyo oba omukazi yenna gw'olaba eyo nga mu butuufu tatuulangako ku musajja we tasikina tabeera atya abo abakazi bamulaba oluusi bambi balina traumas kkiriza gaana they have their own traumas alina ebyamutuukako alina ebya oba baamugambako alina gwe yagezaako okwagala okulippira n'amuvuma obunene oba amakudde kale kati ng'alina okutya okwo mu ye nga tasobola kweyabya wooli tasobola kweta tasobola kujjayo like kwejjayo yenna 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 ne yeekubaawo ng'ayagala at least omugambeko nti nkolera kano. Bino ebintu bye mutwala nga ebitini by'otwala nga ebitalina nnyo makulu by'otwala nga nze sobola kigamba mukazi kati olaba nga gwe bawulira nti omukazi alina okubeera ng'amanya n'omukazi bw'amanyi nti naawe olina okubeera ng'omanya and this is where we all get it wrong. Gwe olowooza nina okubeera nga mmanya naawe olowooza nange ndowooza olina okubeera ng'oŋŋamba kati ani agenda okugamba ani bwe tuba nga ffenna y'endowooza yaffe olina okubeera ng'omanya nange ŋŋamba olina okubeera ng'okola ki ng'ombuulira oba ng'oŋŋamba ekyokukola togenda kiŋŋamba kubanga tojja please mwebeereremu muyige okubeera nti osobola okubeera omukyala oba osobola okubeera omusajja asobola okugamba ku musajja wo ky'oyagala speak clearly and openly when it comes ku nsonga z'okwegatta mulekeraawo okubeera nga you beat around the bush tosobola weekomoma kyokka nga bw'omaliriza awo ogenda eyo ebweru n'obyogera mu bantu mukazi wange takola bw'ati naye mukazi wange nenenenenene ninze muntu omutuufu gw'olina okukigamba nti mukyala mpulira bw'ovaamu eddoboozi nsanyuka nandiyagadde okuwulirako nange bw'ogira bw'osikinako nandiyagadde okulaba ng'ontuddeko ng'abakyala b'abantu abalala omanyi nabadde ne bajjooni eyo nga tutudde ne boogera nti bannange omukazi n'akutuulako nange mpulira njagala okuwulira ku feeling eyo kiwulikika kitya kiri kitya hey, nange manye nti onjagala owulira okyagala ne bwe mba sikimanyi nja kufaayo ogenda okukiyiga nsobole okubeera nga nkusanyusa naye bw'onaaba ng'ondaze nti teweefiirayo nange sijja kufaayo nyange nja kukuba yamanyi okitegeera nange sigenda kiteekako nnyo birowoozo byange lwaki kubanga munaye tondaze nti okyetaaga oba okinyumirwa oba okyagala weebeereremu bakyala muyige okwebeereramu muyige okubeera ng'osobola okwogera speak up mulekerawo okusirika obusirisi n'obeera nga gamba nti gwe tolina ky'osobola kuvaamu nze bannange kati dearest nze naye biki ebyo muveemu eddoboozi vaamu omwasi omukyala ategere nti kino ky'oyagala tagenda kusoma bwongo obwo we are not mind readers nti ngenda kutunuulira ntegeere nti bambi kino kyekikunyumira oba kino kyekitakukolera nedda nze nja kutegeera singa onaaba ondaze nti kyoyagala bw'onaaba tokindaze sigenda kukitegeera nange nja kubeera awo nga mbuusabuusa neebuuza oba kyayagala oba si kyayagala ng'ekituufu kiri nti sikimanyi so weeyigirize okwebeereramu n'okumanya nti nsobola okusanyusa omukyala wange mu mbeera efaanaganako bweti oba nsobola okusanyusa omusajja wange I mean, oh, nsobola okusaba mukazi wange kyenjagala kubanga mukyala wo she's your woman oyo mukazi wo bw'oba tomusabye ani agenda omukusabira hmm? It is your duty oba mulimu gwo nga ggwe okubeera ng'osobola okumusaba ky'oyagala era n'abeera ng'akiprovidinga oba ng'akikuwa. Bw'onaaba tomusabye, bw'onaaba osirise n'oyagala mbu ye asome ebirowoozo byo oba ategeere, kigenda kukaluubiriza oba kigenda kukufuukira ekizibu ate naye kennyini kigenda mufuukira ekizibu. Obufumbo buleme banyumira. Teri kintu kinyiiza muntu mu bufumbo nga kumanya nti no omuntu gw'oli naye mu kikolwa ky'omukwano like takola by'oyagala ng'olina by'owulira by'oyagala akukole naye nga tasobola bikola kyokka toyagala kubimusaba mbu oyagala kyokka kati just imagine toyagala binsaba kyokka n'oyo ali ebweru nange gw'otayagala bisaba nange ngamba wange eh, ndowooza kangumiikirize ajja kunsaba kugamba tuli mu, mu, mu struggle fena tuli awo tetutegeerekeka ndowooza ojja kusoma ebirowoozo byange ompe kyenjagala kyokka nga nange nga naawe olowooza nti nja kubeera nga eh, ndi mukazi ntetenkanya ntetenkanye nkuwe kyoyagala and then issues are going to arise Ffena tugenda kubeerawo nga bye tubala tebitegeerekeka, tebigatta. Nkulobooleza naawe ondobooleza, teri agenda kubeera nga aggusa nsonga. So mukwano tuyige okwebeereramu, tuyige okukola ki? Okwebeereramu. Awo obufumbo bwe bugenda okutunyumira, amaka gaffe lwe gagenda okutereera, buli kimu lwe kigenda otambula obulungi. Buli bw'onaabeera ng'osobola okusipiikinga up n'oyogera ky'oyagala, omwagalwa wo ajja kikuwa. Naye bw'onaaba nga tosobola kwogera ky'oyagala, nnaategeera ntya era nnaakikuwa ntya? Nja kubeera awo nga nange ŋŋamba, mm kirabika ki, mm kirabika tabyagala. Olaba bukyanga mufumbirwa myaka ebiri esatu ena nze taŋŋambanga nako. Nange mbiwulira ng'abakyala babyogera nti bannange omusajja n'omutuulako naye tannyegangako nti oba mmutuuleko kati nange simanyi. Ah, nga tubeera mu mbeera eya nange simanyi alabika tabyagala alabika abyagala alabika bino ani agenda okulumwa okulumwa in the end mu gye kinaggweera kwe kubeera nga tuli mu bufumbo obutaliimu ssanyu tugenda mu kisenge nga tweraliikiridde eh? Oli oyingiddeko ekisenge nga weeraliikiridde biggwa ddi? Y'embeera gye mubeeramu. Oyingira ekisenge nga weeraliikiridde biggwa ddi? Hmm, nze mpulira sirina na maanyi ga kisenge kubanga omusajja bannange nze mpulira you know njagala biggwe obulamu butambule nkite ŋŋende mu maaso n'obulamu bwange saagala bintu binkooya kubanga omusajja munnange byankola nze si bye njagala naye ng'obuzibu obwo buva kwani buva ku ggwe ng'omuntu. Tofuddeeyo kumanya, tofuddeeyo kutegeera omwagalwa wo ki kye yandibadde akulobooleza, ggwe assuminze bu assuminzi oba oteeberezza ng'omuntu n'omanya nti bijja kubeera nga bikola ki? Nga bimukolera. Naye ng'ate si bwe gutyo bwe gugenda okubeera. Nga si bwe gutyo bwe gulina okubeera. So kakasa mu byonna by'okola nti omwagalwa wo at least ali wamu naawe mu nsonga eno. Awo obufumbo obugenda okubeera nga bubanyumirwa mm, oba nga buba nga butereera. Munzikirize nze nja kubasiibulira wano ne neesigalira nga nze Ssenga Faith 256 tubeera ne live tubeera ne live ku ssaawa zibeera bbiri oba ssatu ez'e Uganda buli lunaku ne tubeera ne mm, live buli ssaawa bbiri oba ssatu ez'e Uganda buli lunaku. Mubeere bulungi abankuumire atakuumira mpeera mweraba. Yeah, yeah.